ebyo byonna omuntu olwobera n'omuntu mufuneko amagezi. Nze Bobi Wine namufunako ne mwegomba buli kimu, ennyumba ye njeru, amadirisa buli kimu ayina ettaka de nange nengaka njengula ekyalo era muze munnoonya. Ate si kubeera ku Bobi Wine, abavubuka mbawa olwobera ku Bobi Wine genda okole, mbeeramu essaawa y'obufuzi ne mbeeramu n'essaawa y'okkola. Genda okole, si kubeera ku musajja kuga musajja tampadde, oli si mwana wa nnyoko, si yakuzaala. Ne bagamba ambassador we bali kulemera ku mazima era okwagala Bobi Wine. Ne mbaga nze Bobi Wine wagenda mu byobulimi era ngenda mu muwagira oba aleese kibiina kye era ky'oba olaba ne kadi ino y'ekibiina nayanguye mangu n'enkola ki wajeyo kadi nagijje dda kadi. Nze Bobi Wine mugoberera bugoberezi. Tobeera wa muntu Bobi Wine awulidde n'ozunga nga nswera nodde no gyalaga gyodda n'abeera mu kamera tava genda okole mwe abazimba omutima. Kali nze Bobi Wine mba muzimbira ky'omutima. Bobi Wine kye tumanyi suwaddiro akalulu agenda kukola ki kalya oba atya myaka ng'ebiri nga simanyi ka muntamu ka mukyala efo byange byekyama nga tebikyasanyuka naye nga nkolerera nnyumba yange. Bangi baze babeera ne Kyagulanyi Ssentamu mu bulamu bwe bwazaabeeramu emabegako nga kyali Bobi Wine n'okutuusa kati wafuukidde Kyagulanyi Ssentamu. So abantu baze batugamba abasinga babadde naye tulabye bangi nga bava ne mu People Power naye nga bava naye emabega eri nga kyali mu entertainment industry naye nga batugamba ensonga ebatwala nti Kyagulanyi Ssentamu si musajja mugabi oba tavaayo gyali nti era ye ng'omuntu yeekulaakulanya yekka wabula bano abantu be batambula n'abamuli ku lusegere be twandiyise basajja be bazza abeera nabo tebalina kye bamufunyeemu. Ensonga eno obutuufu bwayo bwe tuliko kati essaawa zino bwe tuli mu kunoonyerezaako bw'otunula emabega wange ennyumba eyo gy'olaba ya mwami abadde azze ng'atambula ne Kyagulanyi emyaka gyonna okuva mu entertainment music paka kati wali mu politics. Ennyumba eno on first look oyinza okugigeraageranya oba eyinza okufaananyiriramu eya Kyagulanyi. Ekyenjawulo nti eno yo si ya kalina ya bangalo wabula ennyumba zino zirina engeri gye zifaanana kuba omwami ono ennyumba ye yagisiiga kala njeru nga bw'osobola okulaba emabega wange then n'amabaati ga grey ng'era ennyumba y'emagere bwefaananamu naye eno ekyenjawulo nti no yo ya bangalo. So olunaku twagala kwogerako n'omwami ono atubuulire ye magezi ki g'akozesezza okuba nga asobola okujja mu Bobi Wine ennyumba efaananako bwetyo ate batugamba Bobi Wine si musajja mugabi. Ye ekyenjawulo ekyo kyakola ekimuleetera okuba nga ye wanjawulo ku banne be tubadde tulaba abazze bavaayo nga bakomplaininga ku nsonga y'okuba nti Bobi Wine talina kyabawa. N'okusinziira nti abadde mu entertainment industry ebbanga ddene ng'ate tulaba abayimbi ensangi zino bangi bazze bagobebwa mu mayumba olw'okuba nno tebasobola gasasula. Abayimbi abasinga abamu bakyapangisa naye nga ye alina ennyumba w'asobola okuba ng'agwa. Ebintu ebyo byonna bye tugenda okuba nga twogerako olunaku lwa leero. Nambalirwa amannya gange muneegatteko tutambule tugende tulabe omwami ono tunyumyemu naye. Okay. Ntuuse ku nnyumba gye tubadde tulengera wali waggulu nga tuli naye ennyumba y'eno nga bw'osobola okugiraba tennaba kuggwa bulungi naye wano weeri wennyini eraga nnungi ku stage gy'eriko eraga nnyumba nnungi. Amaka ge tutuuseemu omusajja galaga ga musajja mulimi era nga bw'osobola okulengera wansi awo alinawo olusuku osobola oddulengera alinamu muwogo ndabamu emmwanyi ndabamu amatooke emmere yonna eyandyetaaze ewaka nga bw'olaba ewaka wano wennyimiridde wennyini ndabawo amapaapaali gaga ndabamu n'agengedde simanyi oba kyalikaanampayo limu nga ngenda. Okay. Naye nga omwami wentuukidde wano eno sinaba kumulabako okuva lwe twatuuse kamala okwambuka wano nkonko n'ayinza obba ali munda so neegateko tugenda tunoonya omwami ono. Abeeno simanyi oba omwami mwali ssebo mwoli omukulu oba mwali sikitegeera naye taggulaawo. Musajja gwe obwedda nkunoonya ng'oli eyo obwedda ndi eno mpita teri ambiyitaba kale
kali wango yakomadi yaje eno bambi ng'ennyumba tenabakunyirira naye temubuze sibuze nkeera kulima obadde otubuzeeko nnyo wadde eno mukyalo bannange nnima nkeera kulima olaba nze sijja nnima abaganda nge mwakoma okujja eno naye temubuze mwakoma okujja eno nga nkyazimba muganda nge bino ebintu olina kukukwata mpola tolinda kukuwa olina okwebeereramu sokolindeko bino byonna gwabisimbye byonna mbisimbye kati mulimu ennyaanya ento ngenda zikulaga zobadde olima ze mbadde ndi mu kulima ze mbadde mbika ebitooke naye ebitooke mwana ngenda kuteekamu birungo byagwamu kale eya yeero ale yeero ogimanyi weegwa mu kitundu kyonna amasada yeero yakola ki yeero yantama mwana olaba kati tuli eno tulima tesitegeera batugamba abalimi covid tebeetaaga nnyo era omukulembeze teyabasiba na basiba naate ndaba olimira mu masiki nina okwekuuma wano mu uganda adde obulwadde nze tebuliiwo abachina baatuwa obulwadde duplicate ne basigaza oligiro naye era olina okwekuuma okitegeera kyengamba namunimiro neekuuma nzeko era kati musanze wano muganda wange naye nebaza bannange wano wonna wange wemulaba amapaapaali ekyalo kyonna wano wange njija n'ennima siri ku buno buyinki bbiri nga olaba DJ Michael we babagoba mu mayumba kyolanze omusajja Bobi Wine bannange mwagala sirina byennumba munsanze wange wano wange siwano okuzalawa wano teri ajja kukugoba wano wonna wange paka eri ebitooke nnyanya zizo zigenda kukula muwogo kati era namwe muze ebintu bino bituwe ekyokuyiga nze mpa abavubuka ekyokuyiga ambasada era tuzeera kunyumya ku mboozi eso enda kusaba tusooke tufune tutuula tugende tunyumye ku mboozi kuba tulina bingi byenjagala twogereko olwaleero walungi wano tutuule wano munaye ozimba olubalaza olunene weeyagala ogenda kuntuuza ku lubalaza tomanyi kwaniriza bagenyi sirabye mazzi oba lwakuba ennyumba teri mu mukyala naye tujja kugendera awo yambitegeera omwami ono gwe nabadde mbagambako waggulu wali gwe tuzze okukyalira olunaku lwaleero bwe bajjukira bulungi gwabadde anfollowinga ennyumba eno twakyalako wano eno ebbanga eriyiseeko ne tugisanga nga tefaanana bweti twamusanga akyazimba twasanga bakyakuba plastic ng'emirimu mingi wano naye olunaku lwaleero era yatusuubiza nti tetunadda tujja kusanga nga White House era mukama mulungi ennyumba tugisanga nga White House nga bw'ogiraba naye ekintu ekisinga twewuunyisa nti abantu bangi ababadde ku sayidi ya Bobi Wine bagamba era ekisinze okubaddusayo bagamba teri ssente tagaba ssente ate ng'ono tumumanyi omu ku bantu ababadde ne Kyagulanyi okuviira ddala mu music paka kati wali mu politics nga bamubeera ku lusegere so twagala kumanya ye magezi ki gakozesa okuba nga amugyamu ssente bw'aba tazijja mu Bobi Wine azijjawa ekyo kyennyini njagala tutandikireko ambasada ennyumba twagireka tennaggwa tugituuseeko efaana bweti ssente ozijjawa ekisooka nsooka okubaza omusajja Bobi Wine nga Bobi Wine w'omubeerako Bobi Wine kya bugagga buli w'omubeerako oba mugagga Bobi Wine akuwa ku mikwano gy'ayina nawe n'okola n'ofuna kisooka nsooka n'okwebaza omukutu gwammwe guno mwajja nafunako emikwano nafunako abakyala nafunako abaami abankwatirako ne bagamba ambasada we bali kulemera ku mazima era okwagala Bobi Wine naye mbaganze Bobi Wine wagenda mu byobulimi era ngenda mu wagira oba aleese ekibiina kye era ky'oba ne kadi ino y'ekibiina naye yangu emangu n'enkola ki wajjeyo kadi nagijja dda kadi nze Bobi Wine mugoberera bugoberezi naye njija ku mukutu gwammwe guno bambi naye mbagamba njagala langi njagala madirisa ne babimpa byonna kyola ennyo era nsooka okwebaza mikwano gyange abankwatirako nenkubako langi neteekamu amadisa era okula era omuntu wakuwa aba yeetaaga alabe kyokola ki abona bampalawani lwa Bobi Wine ng'omuntu Bobi Wine yampa ssente ezigula ettaka nampa ssente ezitandika naye kati bino ebisigadde emikwano gya Bobi Wine abali ebweru be bankwatiddeko nenjira bwenti katayimu eno era ekikyansibye ngabo mumanyi bannayuganda ebintu byaffe nga nze ambassador wa Fabesi Nateete ebyange ntambulira ku masannyalaze era ebikyansibye kyobula banjija n'ennima naye ng'ebisinga nsinga bikolera Nateete kati amasannyalaze bansaba kakadde ka ssente nkyakanoonya kakoze eki kabuze naye era kyemmanyi waliwo omukyala eyo emikwano gyange egyankwatirako ku madirisa ku njigi basobola okugamba ambasada katukusikeyo oyingiza amasannyalaze mu nju ennyumba ekole ki eyake kwa ennaku zino gugenda kubeera mutimbagano
ebyo byonna omuntu lw'obeera n'omuntu mufuneko amagezi nze Bobi Wine namufunako ne mwegomba buli kimu ennyumba ye njeru amadirisa buli kimu ayina ettaka dde nange ne ngaka njengula ekyalo era muze munnoonya ate si buli kubeera ku Bobi Wine abavubuka mbawa lw'obeera ku Bobi Wine genda okole mbeeramu essaawa y'obufuzi ne mbeeramu n'essaawa y'okkola genda okole si kubeera ku musajja kuga musajja tampadde oli si mwana wa nnyoko si yakuzaala nawe genda weekole oli myaka nkaago ga Bobi Wine takuwadde tozimbanga nako togulanga kuwadde kataasa kattaka nenze bino ebintu byonna Bobi Wine yambeereddemu n'emikwano gye bannanga ate neebaza ba munno mukabi munno eno omukutu guno nfuniddeko emikwana abali ebweru naye waliwo abakusuubiza oli n'atakuwa n'akubira essimu weebale kola nnyo nnyo ng'alinganga oba akujerega nene mbeeramu emikwano egikuwa nze neebaza oli myaka nkaaga Bobi Wine takwadde kasooka weebuuze abaavu wa Bobi Wine balina kaki anti ekyabajjayo kyekyo nti Bobi Wine talina kyabawadde ate nabo tebalina kye balina nze sina kimwogerako yampa erinnya Ambassador Firebase Nateete goba tomanyi buuza jjajjaawo buuza ssengawo buuza mukyalawo musasulira okundaba we muteekako bikyano byammwe ebyo owulira eddoboozi lyange omusasula ennaku zino akalulu ka mutimbagano mba nina okuyisaamu erinnya n'okkunga abantu mulimu abantu atali ku Facebook atali ku YouTube naye nga ku malediyo bakolaki kwebali tobeera wa muntu Bobi Wine awulidde n'ozunga nga nswera nodde nugyalaga gyodda n'abeera mu kamera tava genda okole mwe abazimba omutima kanize Bobi Wine mba muzimbira ky'omutima kibola banze naga kampagira omuvubuka munnange sijja kuwagira bana ababufuzi balina katemba akazanyi k'obufuzi kaliddati bo mulimu Uganda bo bagifuula omanye ente ng'ebadde esaze babo bufuzi abakaddawo babanga abasala nga kali mu kirala akati mubeeramu n'akatali ka lulyo kyola bana abofuza abakadde n'owulira ono yabadde aluwa enalebo waluwa ono lukwago bagenze mu bibiina bona Bobi Wine ogu zania n'omuntu eyankabiza amaziga ono oba bamwita Kasiyano Waduli Bobi Wine tundula ya Bobi Wine ekyali aluwa emmotoka za Bobi Wine battirayo omwana nene olaba tayogerangako Bobi Wine mwogera mutuusaako ku kifaawo waali ebyobufuzi nze byantamye n'olaba ebyobufuzi buli omu ayagala kikye n'olaba memba bakalinza embeera Lubaga Nateete naye abagidde ku People Power balinganga oba 20 n'oweebuuza time eno oyagala maanyi ga Bobi Wine nefe Bobi Wine ng'omuntu tugenda muwagiranga oba atya ffe tumwagalako bifo tumwagalako ate bana yakoze bulungi n'aleeta ekibiina kye yaleese badde batujerega mwe muli nswera muzunga buzungu naye katulina beesi yaffe tulina ambuleera eyo bangi obaddewo oli nga yeekubisa lwedi neyeekubisa kkale eno neyeekubisa eno naye nga yeeta wa People Power kati byakyuse bendera nze kyova olaba Bobi Wine ng'omuntu mwagala kagina emikwano eginkwatiddeko wano si emikwano eginkwatiddeko wano banjagalidde ku Bobi Wine naye mwe abavubuka abali eyo mbawe ekyokuyiga mubeere w'omuntu ng'omufuna mwoba oli muyimbi ebyokuyimba biggwawo kati abantu babataddeko amateeka batulugunyanga Bobi Wine ng'abayimbi museka temwe eno nammwe kenyini mufuya njala badije mayiko muga mmwe muli mu kintu abagoba mayumba kali mbasala liri nettaka lyange nnima nerira amapaapaali ebyobulime byonna biri kuno emikwano gya Bobi gyankwatirako nengula amadirisa ago era kyemmanyi waliwo n'emikwano egiri eyo kubanga era nga womanyi ebyennyumba tebiggwa waliwo mikwano gwange oba yafa bambi mukyala yampa enjigi ezo simanyi bambi ndudde omuwuliza ati obulwadde bali tebali Uganda bambi ate tolina ngeri gy'omukubira ssimu tomanyi enamba yenze era nja kuddamu mbawe ennamba yange abasobola n'abakyala abaliyo siina mukyala Ambassador ennyumba ewedde kati onoonya mugole noonya mukyala siina mukazi nga musanze ndi mu nnimiro noonya omukyala naye nga sinoonya nnyo omukyala naye wa bizibu ate maama yalwadde ebiguuna maama yalwadde ki njagala omukyala ng'ojja kunnyongerako ng'olina enkulaakulana ng'osobola okujja n'ogaa leero tugenze mu nnimiro kulima si kwagala bano bawala abakyalya chipusi abakyalya nkoko njagala abawala ennamba yange eri 07 53 91 Ambassador Firebase Nateete nyumba weeri buli kimu weekiri n'ekirala wabeera mukwano gyange egyo egyankwatirako njagala masannyalaze gokka kyekizibu kyange nze emirimu gyange ngikolerako ku masannyalaze sina sente za sola kyo njagula sola njagala masannyalaze bangamba akakadde aka era ke kantawaanya kyoba olaba ndi mu kulima
nsobola ofuna ssente ebyobufuzi bino byo tuwagire Bobi Wine ng'omuvubuka ne bano abakadde ababadde mu byobufuzi mubaveeko ate wagira nze sijja balimba waliwo akasajja kaseggirinya nze sikakyaliika nga yate kalina kikalikanye ne Seggirinya abeerawo nze nsanyuka nnyo Seggirinya n'omulaba mu byalo eyo ng'ali mu kutimba bifaananyi bya Bobi Wine n'omulaba ng'ayambye abaana bangi basondedde ku ppiki Seggirinya bangi omwana afunye ekizibu n'abeerawo abo bati abantu betwagala ne bano bamemba ba paalamenti ababadde mu myaka 35 nze ne bendaba kuzemba ulya nabo bakyagala kufuga muweeko bano abaana abato Bobi Wine agenda kukwata entebe ng'alina abakufuzi bapya ne kati paalamenti ennaku zino eriddate bamuli abadongo bangi buli omu yeeyagaliza yekka buli omu yeeyagaliza yekka just wenagana ze najja mmemba paalamenti ndyawo ye nga amanyi ge makaage gwe muziro gwe yeddira gwakola ki naye ali mu paalamenti kutulugunya bannayuganda buli ekiteeso kye baleeta bo kye bagendera ku mbadde njala bannange bannayuganda abali eyo mutunuulire abantu bano muweeko feesi empya mu abaana abapya Bobi Wine kye tumanyi suwaddiro akalulu agenda kukola ki kalya oba atya alina kyenjala ogamba baganda banga mwagala enkyukakyuka teweeyagaliza lekera munno gwolaba alina amaanyi mu bantu memba ba paalamenti yambulere etwale bamemba ba paalamenti 10 oba 2 okusooka tuba b'amaanyi nawe wetwerumalumamu abantu tuli 10 ffenna twagala akafo kamu tubanga abeeyagaliza ffe kagobanga ayagaliza famire yo netunuulira ogambe time eno Bobi Wine essaawa mwe abaagala obufuzi time eri nga tuli ennambole tukuuma akalulu mujja kwegabanya mutya goli mukuuma kako ate olina okuuma ka Kyagulanyi gavumenti erimu ebifo bingi nga Bobi Wine yalidde tubeera tweyagala ze Bobi Wine kyemanyi nga yalidde wano wonna wange nsolo zimba ekikomera okuva wali ku kkubo paka eri yonna nenkyetolooza nga bandaba buki bulabye eno White ojja musajja White bana nebaza omukutu kuno nafuna omukyala mukwano gwange nnyo simanyi ndudde muwuliza yanteeramu amadirisa n'enjigi ne Thomas waliwo era naye ali ebweru yanteeramu naye yandabira ku mukutu kuno kale lwaki Bobi Wine bamwogerako kibi kyenjagala okumanya kati bano abatafunye mu Bobi Wine oba bagamba nti bafunye mu Bobi Wine bo kiki batakola bwe kyokola kye batakola nze Bobi Wine nze nga ambassador mpromote nze erinnya lyange nkuba amasimu ku maleediyo wano mu Uganda tewaliwo gwe bali baguze transfer ku bakubi b'amasimu sente nziraba nenziguba ne ngamba ndi antya mu Bobi Wine olukwe Bobi Wine ambassador nina erinnya lyotamanyi oba nina erinnya linsinga obuzito naye oba tofunye mu Bobi Wine ate totunulira Bobi Wine tunogenda gaggawalira ku Bobi Wine genda okoleko emirimu emirala kaze munsanze ndi mukulimba era season gezeetuuka nga ntunda ebirime byange oba muwogo oba mapaapaali oba kasooli nga ngenda muki nga ntunda nga nkola kyenjagala Bobi Wine okumufunako nawe olinaku buli Bobi Wine buli omubeerako funa amagezi obeere n'amagezi beera n'amagezi buli obeera n'omugagga mukoppe okoppa omugagga nga munyuwa sigala nga munyuwaabwe ngero ojja koppa ne koppa omuntu olabire ennaku ng'ekuluma ng'ekulumidde mu kazigo ense kuttaabo bana ebyo ebyokwejusa tubeeramu n'olaba nga abantu bakuwaana naye nga tolina booteeka luba muganda wange Bobi Wine ng'omuntu omufunako emikwano gy'alina emigagga nawe kennyini nawe ne weebeereramu kanze ambassador neebeereramu myaka 15 neebeereddemu nze ambassador newe nfuna emitwalo 10 nijja nengula akasawo ka seminti n'omuvuka wafuna emitwalo 10 ayagala kweraga gula ngoye za bbeeyi kweraga kukwana bakyala nze nkugane ne time eno maze emyaka ng'ebiri nga simanyi ka muntamu ka mukyala efo byange byekyama nga tebikyasanyuka naye nga nkolerera nnyumba yange emyaka 2 nga tomanyi kati nga simanyi ka muntamu efo byekyama byonna bisibako zipu tosobola kuteekawo mu bbiiru n'oteekamu bakazi n'oteekamu bino n'okola bino tayimu eno ennyumba yange maze kugwa naye akanoonya omukazi gwenja okubeera naye n'omukazi tayagala musajja mwavu obutanda owofuukawo omusulo obutanda buli mu nju buli muto woogirira omwana asamba mwekuba emmese omwana awulira tukolenga maama taata bye yakoze ne maama taata yakubye maama yakaabye bw'ati sibyagala ennyumba yiiyo nnene era tayimu eno wenkugambidde njagala mukazi oba ali Uganda oba ali bweru wa ggwanga naye nga alina wajja okulaba ne wajja okulima
kuba abaana bangi abakazi bali ebweru eyo nga talina musajja Uganda. Naye wajja wange wano ate si byangu banjagala ngende ewaabwe ndabe buli kimu twezimeze mazaako omuntamu sikomba ka muntamu kiwola nze Bobi Wine namuyigirako. Bobi Wine alina mukyala we amuzimbye kuva just bwati okutuuka ng'ensi okwegomba babi abadde ne Bobi Wine tamulyanga mulukwe. Kale nange buli wenjagala embeera za Bobi Wine nzeegomba. Nze Bobi Wine bino byonna byennina eby'obugagga Firebase ndi musaye guno gonna muliro ndi musaye Bobi Wine andi Firebase tegocha Firebase kanze Bobi Wine abagamba ne waagera mu by'obulimi mpa abavuka ebyokuyiga mukole muve Kampala inaku za ababoda babataddeko emisolo temukyatuuka Kampala wakati aba taxi ne wojje eno mu kyalo n'olima n'obeera n'ennyumba zo agakatona mugulu omwavu ayagalwa nnyina omwavu ayagalwa nnyina oba mwavu teri ajja kukwagala. Nze Mbasada mukanyamu abakamera munoonyeza lwa Bobi Wine n'omukyala yampa amadirisa gano yampa lwa Bobi Wine nanga Ambassador oyogera bulungi nkulabe ku YouTube biki nave Uganda ng'oyogera Bobi Wine ate okyamwagala era nze nkyamwagala ate twagale abantu abaagala enkyukakyuka nga si buli muntu yeeyagaliza bibye tuve ku bakadde ababaddeyo bafala nnyo. Bobi Wine atubuusizza Ambassador abantu bangi nge mwatandika nawo mu Firebase oba mbadde nawo mu Firebase tubalabye nga bavaayo nga bagenda ku side eri ya Mwami Balaam then n'abamu abadde mu People Power ne bagenda mwenayo nga bagamba ensonga eri emu gye bawa People Power teri ssente ewammwe eno gye muli teri ssente. Ate era ekizibu ekiri omuganda wange oba ogenda wa Bobi Wine ng'oyagala ssente Bobi Wine akolawa takyayimba Bobi Wine takyayina mulimu kwagala love nawe kweberera mu kukola kali Bobi Wine oba oyina amagezi ku mikwano gy'ayina gy'ofuna kalinganze emikwano gya Bobi Wine nagifuna gyo ninako emikwano eginjagala nga jinjagala lwa Bobi Wine nange Mbasada kwagala Bobi Wine nange promotinga linnya buli wogenda ogenze mu NRM tebajja kwagala nga gy'obadde. Nze Mbasada nzalawa ate sagala muntu anzalawa oba tonjagala nange siremera kali Bobi Wine nkugambye nina okubeera mu baganda wange Bobi Wine mutwalanga taata wange ow'e Kampala taata wange owa Uganda ensi yonna emmanyi Mbasada Firebase sobola kulya mu Bobi Wine lukwe bino olina kwebeera mu ogenda mu NRM tebasobola kwagala kyowala g'osinze bannassa Sebagala abavuddeyo g'osinze baani abavuddeyo olina kwebeera mu oba muvubuka yagala muvubuka munno. Bobi Wine waaba alidde entebe nawe ng'emba nja kweyagala gwoba obadde mu Firebase nga tofunye tewakozesa bwongo oli musiru omutwe weetisse ngalabi guno omutwe olina element ne oba olina amagezi tosobola butafuna. Bobi Wine nga ye muti gwa muyembe gukonkona gugira bugizi guti genda ogule mayiro nga 5 eyo mu kyalo era ojja fanga abamu bagamba genda ofe nga tuguze ogule mmotoka kanze nze ekiroto kyange ennyumba kubeerako wange nga kwaka kale bisigadde white byonna bibyo byaka biki nyimbulako masannyalaze obulamu bwange ne banzi ku muzimu gwange guli bagukoze eki guteeka lebo badijje Michael bano bakato bo ekiroto kyabwe kyali kyakwata mu 7 mu ngalo na kuba wante na kulya kawunga nzalese ekiroto kyange kubeera wange mbifunye Lwani Bobi Wine nze mutwala sina kye mwogerako. Nze Bobi Wine mwagalanga muntu nga taata wange mwagala nnyo nnyo mirundi oba ali mu byabufuzi oba ali mu biki saagala kumanya kale tayimu eno ndaba nze wa Mbasada ndi muwulu nga wonda era musinga muze mbadde mujasanga mbafumbidde kine ndi muwulu ngawe muula netokoseza miwogo gyange abarude bafumba kali nfumba njija ate kati mbadde sawa ngenda fumbanga 8 ntokoseemu ndye njire dako tujja kujja etimu kirabika era tukedde nnyo kati ensonga y'obuwulu otugambye yagala mukyalo omukyalo yagala tikati yagala sugar mami ennyumba ndaba oyina kikyo weetaaga sina mukyala bisaanyizo ki by'omukyala byenjagala ombulire kati nze omukyala oba ojja kunzimba nkwagala oba myaka emeka ng'ojja kunzimba ng'olina ky'osobola okwongera ku muntu ekintu okwagala omuntu tegibeera myaka kibeera kikolwa kya muntu. Nyumba yange yiino oba osobola okulima oba osobola okunfumbira ng'olina empisa siriiko oba oli Uganda oba oli bweru wa ggwanga naye saagala mukazi wa bizibu abakazi b'ebizibu bamenya maama yalwadde ate yalwadde biki bino nina obwana 10 ate nyamba nedda sala mukazi nnyo sikendedi ye bweru tana kufumbira ate anajja atya n'alima ate abayo abantu n'oba oli bweru
oba ojja kudda e Uganda oba oli ensanga okitegeera tusobola okwogera labwe esobola okubeererawo zimaze emyaka 2 nga sikomba ka muntamu ebirowoozo byange byonna biri ku nju we nafunira kissa pulogulaamu eno ne mubeerako abanda banenfunako emikwano ne bampa enjiji zino toziraba nenfuna time ne wabeerayo omukyala ne wabeerawo n'omuntu nga mukwano gwa nagamba ambasada nkugoberedde nga we nakwatirako ku njiji osobola okunsikira amasanze baŋŋambye kakadde omuti guli awo ngenda gubalaga ngenda balambuza muti gumu okujja wano eri 07 ennamba yange 0753919167 ne bane nebaza mwenna abanyamba olwasooka ng'ennyumba tennabatunula bweti kwa pulogulaamu eno yeetandisa ennyumba eno paka weeri wano kyali wange muzze nga munnoonya paka weeri ngenda balambuzaako mbalageko tugenda ambasada otugambye ennyumba obwedde otugamba sente biki byonna naye essaawa zino ndaba otugaya ennyumba waliwo abazze bakwatirako okubanga etuuka wano weeri we tugiraba then kati ate mpulira n'amasannyalaze obusannyalaze gakulemye okuyingiza oli mu akakadde kamu ambasada gwe wenna kasobola okukulema gwe omusajja abadde ne Bobi emyaka egyo gyonna ate ekiriwo Bobi Wine sigamba kati Bobi takyakola ebintu byange byalinga bya bivulu ambasada Firebase natunda Firebase no Bobi Wine ne mwagala Bobi Wine nampa sente zagula ettaka Bobi Wine n'antandikira ennyumba buli kimu n'akitandika kati time eno sisabiriza sana ali kusabiriza senga nafuna dda sente mu bibiina bingi abaagala okumpa sente naye ndiwo bwagazi ngambye emikwano gya People Power ine emikwano mingi ne Firebase ine emikwano ate nange ambasada nina emikwano gyange ne ngamba nga ambasada wobeerawo emikwano gwange ali eyo so gwa ambasada nze ebbanga nange ffe tulina bafaani kubanga nkuba masimu ku maledio nange ndi serebu ense mmanyi nange so gwa ambasada nze nkukwatiddeko ngenda kuyingiriza amasannyalaze kale yanteeramu enjiji zino nali mumanyi simumanyi yannyamba buyambi naŋŋamba ambasada mukazi yali neeyo simulabanga nako simanyi oba mulwadde oba yalagawa bambi naŋŋamba ambasada nkuyambye oyogera bulungi ate we bali kwagala Kyagulanyi era bangi abali eyo mwenaalemu abasaba naye nga tebalina kye balina nga byange kali kyenvudde ŋŋambe wabeerawo omuntu asobola okunkwatirako asobola okuwa ambasada nze ngenda kukuwa akasente osika amasannyalaze ngenda balaga wali omuti gumu naye nga sisabiriza kuba Bobi Wine amaze emyaka 3 takyakola naye ennyumba tenyirira weeri yiino enyirira ebisukuku ebiri muwogo waali ebyo byange byonna kwebeereramu nange nenoonya akasente nenkola Bobi Wine yampa eddobo yampa eddobo okitegeera yampa eddobo neesobola okwevubira kyenva mwagala nampa wano wonna we nagula sente zaali za Bobi Wine nakuwayo akavulu kati tetukyategeka buvulu nagamba kaako Bobi Wine takyayimba ngenda balambuza tugende mbalambuze tugende tulambule n'ambasada tulabe ennyumba eno ne ennyumba yonna nyange emikwano gyange nange kukola naba zinnyanya ze zino ennyanya zabadde osimba okay ennyanya ndowooza muzirengera wano eno zizino wano ennyanya tezinnabakula so temuzeesunga nnyo naye nga tujja zirya lwe tunadda oba tuli zirya ennyanya zikulira bbanga ki ennyanya zikulira omwaka nga myezi 5 kati olaba zino nnyanya wano wonna osimbyeyo nnyanya wano nnyanya naye ebitooke bannange byaggwamu kale eya yero ogenda kufunamu ekiriisa ebitooke byosi bya People Power bibyo byaggwamu kala endagala za yero bannange ekimbe ekyali ekimbe kya yero we kikulya kiba kikulidde tetuuse essaawa lusuku lwonna kati eno tooyi ogiraba ennyumba ya full sugar eno tooyi nayo mwamba ambasada okosi kuvuma okuyita ettooyi eno nenyumba ya full figure nabanga nkugambe abantu bamanyi ogenda mu NRM kwe kukola ebintu naye bino bintu mbikozerwakuba Bobi Wine nange nekola nekyo ekyakuzimbisa tooyi ennene bwete ekyazimbisa tooyi ennene ninakubeera nga ndi wanjawulo buli wobeera nga oli wanjawulo ku kyalo bakuwulira ku marediyo ku mativi olina okuba nga ndi wanjawulo kati olaba omuti ogulaba omuti guli ogulaba omuti gw'amasannyalaze obwedda gwongamba
kati omuti gw'amasannyalaze gwegwa okaljalangusike omuti gw'amasannyalaze okujjayo amasannyalaze okuva wali okutuuka wano bakusaba kakadde bansaba kakadde kamu naye ate ng'era njagala njako mbeere wanjawulo sijja kulima mukama wange simulabi simuswaziza mukama wange amagezi ke yampa Bobi Wine akozeseza omuti gwegwo kati bino ebitooke ebiraba ziize ennyaanya toziraba ne baba osimbye ennyaanya olusuku lwonna lwonna olujjuza ennyaanya zino zonna nnyaanya kali mwe gye mube kana amapaapaali amata amalala ogalaba gaagano ogenda viira ddala ennateete tetugenda kuddamu kukulaba kikyansibye ennateete masannyalaze singa ofuna amasannyalaze kati ogenda fuuka ambasada wa Firebase Zigoti nateete wano kumpi naawe badde mayoli kati oba ofuusa ambasada wa Firebase Zigoti kati nema nfunye omukazi aba alina waatandikira okulima jangu tukkirire olabe kati zo zonna nnyaanya olabe ne ku muwogo wali eri buli kimu ddene nnyo ambasada ogenda kunkooya wagula kyalo kiramba ontambuza ndaba tetumalayo ttaka oziraba zino nnyaanya kati osobola n'okusika obalagala wali ne muwogo omutaata nabakola bino byonna byonna gwa ofuna ddi obudde obulima nima muganda kati musanze nakedde kulima nakedde kukola nnyaanya oli muwogo nga bw'omulaba wansi wali ndabawo lumonde basado yagala nnyo emmere enkalu nzeyo sirifaani waayo omukyala nga wenna oli eyo sijja kwerabira ng'oli eyo oba oli Uganda oba omukyala oba oli Uganda oba toli Uganda bannange maze emyaka ng'ebiri sina mukyala naye noonya omukyala ngo olina kyosobola okunnyongerako talimu eno siina omukyala gwe walina ye yaddawo sijja gamba oba nkyaliko embuzi yange baagijjako dda nalindiddeko naye kati nasobola nembyesonyiwa ennaku yange yonna nengimalira ku nju kati Bobi Wine nga ambasada Bobi waali entebe nampa ekitiibwa nange nyuma nnyo nga nina omukyala ne bannyanjula ne mukyala wange kuba era kyemanyi Bobi Wine pulezidenti akola ki bana yasooka weebuuze Bobi Wine mugamba ki bino byonna byange muwogo nnyaanya sooka obalage muwogo yenna ebitooke byonna lumonde byonna Bobi Wine wabeerawo omukyala ali eyo ng'osobola n'ebyokulima ng'osina kyosobola okwongera ku muntu enamba yange eri 07 53 91 67 ambasada wa Firebase nateete bana abavubuka tukole tuleme kwenjera tuleme kuvumirira abantu kuvuma biki olina kukola bubeera w'omuntu ng'olina ky'omuyigiramu ne woba ovudde wano ng'ogenze wa Museveni bakuwadde obusente tosobola gaggawala nga toyina magezi ne bazikuweera ozirya kazi wano ne wenfuna emitwalo 2 galina we gakola nsobola okujja n'ennima ne wenfuna emitwalo 10 nsobola okujja n'engula akasawo ka seminti ne kalongoosa ennyumba ekintu kyonna abavubuka tolemera Kampala kuba Kampala yakaaye olina kukola wezimba kukola kikongerayo mu maaso beera ne Bobi Wine sikubeera ku musajja takuwadde nawe olina okwebeerera munganze Bobi Wine wanagulawo myaka 10 emabega myaka 10 kyalo kiikyo ne time eyo nawe olaba amanyumba gaziridde zinajja kutina amasannyalaze ne kati gaago emiti batandikaba neiba bazimbye kyalo nange njja nenewatu omuwogo wakula bantu muwulira nsobola okutunda bwe bityo tubeere n'abantu abavubuka si kuva mu byabufuzi kuva mu byakuyimba nga tolina kyofuna kyolaba ne bana abyobufuzi batandise okuzunga leero abadde eno enkyadda eri okitegeera era waliwo ne sitole ennyo ennuma nga kino kino ekyaluwa kyaliwa emmotoka ze baazikwata eyo Kasiyano Wadduli emmotoka za Bobi baazikwata ne bakwata emmotoka ne kuwafiirayo omwana naye simulabangako lukuŋŋaana lwa Power nalumu oba nga ayogedde ku Bobi Wine nawulidde nga nakonyo mulaba mu kamera nga akyusizza naye nga baganda bange abali eyo yagala Bobi Wine ate mwe abali eyo mwe abafuzi mwe abalonzi mulabe abantu bemugenda okulonda omuntu ali myaka 35 mu parliament kiri kyagenda okukola mu parliament kyatakoze baddewo ekisooka bino byonna bye mulaba ebiteeka bye bateekawo bano bennyini abafuzi abaliyo be babikola
bame ba parliament kwa ya muntu omu ne tulonde alina ma people power baganda bange nze njogera bamujja kunda babubi bantu 10 muli ku kifo kimo lekera omuntu omu ali ku ground si kuwetimba bwetimbika kofiira kugamba nze njagala mbeere munene kyovula aba ambulera yayambye nyo kalenze kadi yange eno giraba njagala kubanga endaga Bobi Wine nabaga jalaga jenkolaki jendaga mwagala kalirayo ambassador nkera ntya nvumirira Bobi Wine kerera ntya nvumirira Bobi Wine lyo lyonna ttaka lye mulabye muwogo nyanya abavuka mubeere muleme okuleekaana si buli ajja okwambala enkofiira emyufu ajja kuba ayagala Bobi Wine muli buli ajja okujanze memba wa parliament na sirana ddala simba kwegundi ne biganda naye ajja ali anoonya amanyi ga Bobi Wine Bobi Wine musajja mugezi kyovula bagenda tukalakata agenda tufuga bali bamanyi bamufunye buli ayagala okwesimba Bobi Wine agenda mukozesanga akadaala dduke Bobi Wine amaanyi gaayina sebagala yali abaddeko nago Besigye yali abaddeko nago buli omu naye bana abaofuzi bakozesa ne bakolaki kali Bobi Wine alina ekibiina ki Bobi Wine wayingiza ababaka nga 10 ebi bibiri mu parliament aba ayogera okitegeera ennyanya zino osimba zaaki mulamu ati bakugaye mulimu namo ssente ennyanya zirimu ssente kubanga enva bwe ziba nga sinsimbye ennyanya zino sinsimbye ennyanya sizoni egenda otuuka nga nsobola okutunda ennyanya ng'osa ennyumba yange kitegedde ennyanya zino ziraba we zikula zonna nga we muzirabye ne zigira sobola okuzitunda nenongoosa ennyumba kyolaba ennyumba eri mu maaso enyirya naye ate mabega tennaba kukola ki mabega tennaba kutereera bulungi naye era bino bintu bye tusimba bino si kyoba olaba nze ambassador ndi wanjawulo nnyo ku bavubuka siri musajja mukulu siri musajja naye ate nina obuwongo kyoba zino ennyanya bwe zikula sobola okulongoosa ennyumba ngenda okula wundi eddako ennyumba enyirira tulinga eriko kalangi akanyirira nako kawayi ennyumba nga yonna enyira ngenda balambuza wabeerayo omuntu ali eyo ngaawo era nafunayo emikwano egyankwatirako yabeerayo omuntu ali eyo ng'osobola okuŋŋa ambassador banze ngulidde ekidomola kya langi era nakyo era mba nkyebaza nogaka so oli muvubuka tolinda nyanya kumera kubeera season kagula ekidomola kya langi enamba yange eri 07539391 67 eri 0753939167 kangende mbalambuzeeko neeno bwe tunatambula n'ambasada tulambuza amakaabi yali toyi yo nagirabye nene bulungi ekyalangi kyokyogedde naye olubalaza ndaba lwakomye wakati sikitegeera nange ebintu bya nnyumba kwata mpola olubalaza lwakomye wansi sente we zaakomye we nakomye nga omanyi ambassador ndi musajja mupambanyi ndi muvubuka kwebeeramu kyobola omusajja gwe mbeera naye gwe njagala ennyo mwegomba nange kyobola kati olubalaza lwakomye wano ngenda ddulongoosa kyobola kwetaagayo sementi yeetaagisa bloka zeetaagisa byebyo we nakomye awo njagala kati naye era njagirongoosa buli kintu kyonna kibeera mu Katonda kuba nali simanyi oba Katonda alinkwatizaako neteekamu enjigi ezo zolaba zisinga n'ab'e Kampala ze bayina kubanga oluggi obeera eri n'olweraba namu ne bino nja bitereeza mu linnya lya Katonda buli kintu kyonna kirimu kaki Katonda buli kimu kwera ebyo byonna ebimu byali birooto byange kati tolaba nene emabega oyo ogiraba nayo yiyo kati olaba wano emabega era ogiraba ennyumba tennaba kuggwa yemabega eno langi tonnaba kuteekayo kyokka ate mu maaso walungi ate era omuntu feesi etunda mu maaso omukazi era muntu wakuba akabi emabega tosobola mugira naye buli wobeera mu maaso kale olaba wano wonna emabega ennyumba ekyabulako langi biki kati wano olaba kati olaba wano ennyumba ekyabulako ebulako biki era kyova olaba kati tayimu eno amapaapaali mulaba sizoni yiino abapaali ogalaba okuziza mwana waliwo omukyala eyankwatirako oluggi olwo naye simanyi naye waaba awulidde ennamba yange addemu ankubire mwannyinaze simanyi sikyamanyi bimukwata kubambi yannyamba nnyo kangwa ebintu byonna bibeera mu Katonda mwajja ku nju eno nga tefaananika
mwajjanga ennyumba yonna tefaananika naye kati yonna ogiraba langi kweri ennyumba enyira wadde nga nkyakwata mpola mpola era we nkugambidde wemba nfunye omukazi alina waasobola okutandikira yenza omusajja ayina eyakolamukko si bwe na mukazi ate musajja tuwezimbe ate biki nze omukazi siri ku mukazi naye woba osobola okunzimba ng'osobola okunkulaakulanya tusobola okweyongerayo mu maaso kyoba olaba nze mbagamu abavubuka buli wobeera omuntu mufunemu mwena mwe abatayi mwena abambuuza interview zammwe lwali temugenze owa DJ Michael ababeeranga ne DJ Michael ababeeranga ne Camille lwaki munoonya Ambassador Firebase kitegeeza erinnya lyange ndi Polomont nze ate ndyagadde kale okubanga ekyalo kino kyonna kyange n'ebyobulimi mubirabye mapaapaali muwogo nyaanya nkwata mpola byonna era season wejja we bimala nsobola okukola ennyumba yange ne Ambassador wano ogenda limirawo oti ndaba wano mubaddemu kasooli kati kasooli yavuddemu ngenda era kuzzaamu kasooli season ngenda kuzzaamu kasooli gamba njagala kikomera nga wolaba ekya Bobi Wine ngenda nabba ku paapaali mulyeko line paapaali mugenda kulyako epaapaali nzirayo nalyo genda diddayo nayo bino ebibala baganda bange muli ebiriisa muli epaapaali weeyagale nawe ogambe mbaddeko Ambassador sina kyendidde kati wano wonna wange ngenda kusimbawo kasooli naye banaye mbagamba baganda bange era n'omuntu ng'oyisobola omufunamu Bobi Wine kibala nga olaba epaapaali eryo omubeerako obulamu bukiwuka ne baba kusembeza busembeza kwa bangi kati Bobi be yasembezanga ensi yali tebamanyi naye tayi mweno nga babamanyi lwani ba Bobi Wine kalize Bobi Wine Ambassador Firebase bino byonna mbifunye mu Bobi Wine nene ekyakyenseeko okwebaza naye mukama mukyale yankwatirako olujjo olubana neeyanza mukwano ne Thomas nawe oli mu America bambi bangambye obadde mu lwadde naye bambi mwebale nnyo mukama we yabaddiza mwajja mukama abaddize kwa omuntu okuwa nga takumanyi kwa mulimu n'abansuubiza oli nakubira nakuzala wabuzalayi neebaza nnyo muganda wange bw'obanga essimu yange tokyagiina wamaze emyaka nga tonkubirako oba wafuna buzibu eri 07 53 91 67 nze nsigadde Ambassador Firebase nate wabeerawo n'omukyala nanoonyeeko. Alright, Ambassador mumuwulidde ennyumba yo ewedde kyenkana just ebulako obuntu butono nnyo nga bwe tusobodde okulaba kalangi katono nnyo bintu bitono nnyo just alright ennyumba yo tumaze okuba nga tugezaako okugirambula nga bwe nabasuubiza olunaku lwaleero tuzze kulaba abantu abamu abaludde ne Bobi Wine biki bye bamufunyeemu kuba babadde emboozi esinga otambula nti Bobi Wine tavaayo gyali talina kyagaba talina kyavaako yedevelopinga yekoba yekulaakulanya yeka naye okusinziira ku bye tulabye wano eno omwami ono olwaleero atuprovinze wrong ennyumba nga bw'ogiraba nga zibulungi nnyo ate nga eraga ekyagenda mu maaso progress ekyali nene ebulako katini nnyo obuntu obusigaddeko obudetails butini nnyo obubulako kubanga ennyumba eno ennyumba eno ebulamu katini nnyo naye kambuuze ku mwami ono addemu atubuli ebiki ebibulako katono nnyo ku nnyumba eno ekibulako masannyalaze na langi konko ne kubulako n'okuzimba akabalaza wali emabega bye bibulako kubanga ekyensinga okwebaza ekintu kyonna kibeeramu Katonda oba tokulembeza Katonda teri Katonda kuba Katonda yamanyi bino byonna byali birooto byange kuba abavubuka osanga n'abavubuka b'emyaka 60 nga talina wadde basajja naye nze okuba nga nze muvubuka Ambassador Firebase nga nina ennyumba eno n'ekyalo kyonna byonna bannange era bya Katonda ekibulako kyetu masannyalaze kyekirooto kyange nze emirimu gyange gyonna ngikolera ku masannyalaze era we galinawo tuddamu kukola mbangenda bugenzi naye era n'abankwatira luno olujja abankwatirako era nzeebaza era nkyanoonya abankwatirako abo benyini osobola okuba akatemu akuyambe n'emikwano emirala kuba nina emikwano abantu ku YouTube oli nakubira akasimu weebale nnyo kwogera weebale nnyo kwagala Bobi kyemmanyi nani nayo tuyanze nnyo Ambassador obudde bwo n'okutukkiriza okujja okukwata
ennyumba ye n'amatiribona kati banewe ngano omanye omukutu gwamwe guno bambi gwanyamba nafunako emikwano ati amwemuma ne mbagamba bba waako kisenge so nkusiba Christmas. Alright. Amaka g'ambasada tumaze okuba nga tugalambula naye nga ennyumba nga bw'ogiraba nga zibulungi omukyala agenda okusula musimanyi bw'oba gy'oli eyo ng'ogirabye temanyi weesiimye okuba ng'ofunye omusajja alina ennyumba ey'enkana bw'eti mu myaka gino eno tekisankasanka naye nga ennyumba abanyonyodde ebulamu masannyalaze kalangi katono nnyo emabega wali eri then n'akabalaza kalyo kamaliriza ndowooza obuntu butini nnyo nnyo nnyo. Ambasada ng'omuntu abadde yeeberedde mutumulayo asimbye ennyaanya asuubira sizoni mw'enaggweerako ennyaanya muwogo wanage atugambye yaggyeemu kasooli sizoni mw'enaatandikira oba weenaatuukira ajja bba afunyeewo ku buse naye nga naawe ali eyo ng'osobola omukwatizaako obudde buno nga sizoni tennaba kutuuka nga bw'omanyi embeera tukyali mu lockdown bintu bikyali byakusikaasika n'ebyobulimi tebitambula bulungi so osobola okuba ng'omukwatizako enamba ye y'essimu ndowooza mugifunye bulungi soba ng'omukwatizaako n'omukubira ne mwogera Dambarege mannya gange mbadde wano ezigoti olwaleero gye mbadde nga ngenze kulambula kwa ambassador Firebase Nateete simanyi waba anaafuna amasannyalaze anaafuuka ambassador Firebase ezigoti ebyo tujja biraba nga amasanze gamaze okujja munzikirize mbasibuliyo wano ate tukwatagana n'omulundi oguddako mbagala nnyo mweraba.